abajasi b'eggwanga lini lya UPDF abamaze ebbanga nga baweereza bannayuganda nga babakuuma wamu n'ebintu byabwe abawerera ddala 12 bagenda kuwummuzibwa ng'omukolo guno gwakubaawo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'okuna omwaka guno olunaku olwaleero beetabye mukolo ogw'okubabudaabuda n'okubalambika otee bayinza okuwangala ne bannayuganda bannaabwe oluvannyuma lw'okuweereza ng'omukolo guno guyindidde mu barracks eya Gaddafi ejjinja olukalala lw'abagenda okuwummuzibwa kuliko bajenerali abawerera ddala 5 wamu n'abo abali ku ddaala erya Kano abawera 36 nga basigadde bali ku ddaala lya b'ofiisa nga betwogeddeko nabo mu kafubo batunyonyodde olugendo lwabwe olw'okwegatta ku jje lya UPDF ne basobola okuweereza mu ngeri ez'enjawulo kano kuliko Kano Patrick Kiyingi wamu ne Lieutenant Kano Fred Genza Salongo n'abalala nga batunyonyodde ekyabawaliriza okwegatta ku UPDF Kano Patrick Kiyingi agamba nti amaje agayingira ejje likyayitibwa National Resistance Army Gono ye kyamutwalayo kulaba ng'alwanirira emirembe gya bannayuganda nga tuwulire n'ezimu ku ntalo zazeeyenyigiramu. Amaje gano aga UPDF gajja luvannyuma naye ng'okusookera ddala nayingira amaje ga NRA. Amaje ga NRA nagayingira mu 1982 mu mwezi ogokuna awone nyingira amaje ye kano David Magonga agamba nti we yayingirira amaje teyalina yadde enteekateeka ey'okwekulaakulanya wabula mu kiseera kino afunye bingi okuva lwe yatandika okuweereza mu jjere ya UPDF myaka egyeteekateeka n'egitateekateeka awo mu kuyinga naye siina nteekateeka n'obusente bwennyini bwali nga butonga tolina ng'egyo obuteekateeka naye kuva lwe batandika okuyongeza omusaala awo nafuna enteekateeka enteekateeka njiina. Asabye aba basigadde mu maje okuweereza eggwanga lyabwe n'obwesimbu ate bakuume empisa n'okumanya eggwanga lyabwe lye baweereza ng'emirimu gya kubabeerera myangu. Kubiza bannanga basigadde mu service empisa. Empisa kintu kikulu nnyo ku w'amaje n'okuteeka n'okumanya ensi yaabwe ne siyaasa yeyongere mu maje. Siyaasa ennaku zino tugeze siyaasa etandise okutuuka wansi. Teye Lieutenant Kano Fred Salongo Genza atuyimbiddemu obumu ku buyimba bwe bayimbiranga mu nsiko nga balwanyisa abayeekera nga zino zaabasangamu amaanyi ne basigala ku mulamwa. Mpaka Kampala, mpaka Kampala, hivyo leo, jifunze ni siyaasa na mbinu za vita vyao. Lieutenant Kano Genza agamba nti ekisinze okumusanyisa kwe kuba nti yagenda mu maje nga talina wadde obulemu era atuuse kuganyuka nga mulamu tteke. Akugamba nti ekintu ekisinze okunsanyusa ennyo ennyo mu bulamu bwange kwe kujja mu maje nga ntambula ate ne nvaamu nga ntambula okudda awaka. Ekyo ekintu kikulu nnyo ate buli muntu yandikisanyukidde nnyo okubeera nga wajja otambula n'oddayo ng'otambula ng'okyali mulamu bannaffe bangi batufuddeko.